Bannakibiina ky'FDC abatuula Katonga Road baagala poliisi ete abantu baabwe abakwatibwa mu ggwanga lya Kenya Bunnambiro abatalika kwakuliza konna. Abakulembeddwamu Lord Mayor era akola nga Pulezidenti wa FDC Katonga Ssaalongo Erias Lukwago batadde eggwanga lya Kenya ku nninga linnyonnyola engeri bannakibiina kino abawerera ddala 40 gye baakwatibwamu ne baggyibwa Kenya ne bakomezebwawo kuno. Baagenda nga 23 naye ku kiro ng'ekya 24 ng'essaawa zisusse mu 6 ogw'ekiro ne bakwatibwa. Lukwago agamba nti bano bagenda mu mateeka era nti okugenda Kenya basindikibwawo ekibiina okwetaba mu lukuŋŋaana olwali ekisuumo era nti bayita mu mitendera emituufu okutuuka e Kenya. Ne bagenda ku musomo ne bayita ku booda misana gwaka stamp ne zikonebwamu mu passport zaabwe n'abalala balina travel documents. Kenya Uganda ne bastampinga ne Kenya ne bastampinga ne bagenda ne batuuka ekisuumu ne hoteli mwe bapangisa ne bakakasa nti bebo ne bajjako byonna ebibakwatako ID passport biki ne confirming nti bano abantu bali wano mu butuufu. Lukwago bino abitegeeza bannamawulire mu lukuŋŋaana lwatuzza olwaleero Katonga mu Kampala n'ategeeza nti abantu baabwe okukwatibwa ng'abatujju bwabadde bumenyi bw'amateeka kwe kusalawo okuwandiikira Kenya etangaaze lwaki yakkiriza ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka n'ebikolebwa ku bamemba ba FDC. Baamenya nzigi za hoteli abasinga babasanga balina bwerere tebaba nakadde kwambala. Abamu babagamba nga bannange munzikirize mala okweyambako wapi tebabakkiriza. Twagala gavumenti ya Kenya etubuulire bino byajja bitya. Lukwago ayongeddeko nti abakwata okusigala nga bali mu nkomyo enaggalama kikontana ne ssemateeka kuba obudde bamaze mu kaduukulu bususe mu ssaawa 48. Ssaawa basusa dda 48 mbagambye babateekawo nga 24 kati olwaleero naye tebannababuulira na musango olwaleero 28 tebannababuulira musango tebannabatwala mu kooti yonna. Twagala mbagirawo abantu baffe abo bateebwe nga tewali kakwakulizo konna kubanga tebalina musango. Kinajjukirwa nti ku Lwokusatu ekitongole kya ESO kyalaga abamu ku bannakibiina abakwatibwa poliisi y'e Kenya ne bakomezebwawo kuno era nga bannyonnyola ensonga kwe yava. Gye twabadde tugenze okukola training mu by'obukulembeze. Shamshad Nalujja yakusakidde gwino ku Lwabukede TV.